kivira bunomo. Eh, wali ya abakyala abalina sente zaabwe. That is an abnormality. Era kyovula bekimuwasisa ku bantu alina sente ze. Kati singa atazina yandi wasiza nedda. That means sente ze ziwasa siyawasa. Abalina abakazi nga babawasa bakyala bamwebalema. They have an abnormality. No, that is the reality of the matter. Bas. Taina bwatandika kulowooza ku byakuwa so kujjako nga tali nnomo. Kakati omukazi ateekwa kubanga okwenda kwe it is luck. Ateekwa kubanga alina obwezi bwetaavu. Si kintu ky'ogamba nti kyasanyukiramu. Omusajja okwenda kitundu ku ye. Ky'ogamba omukazi okwenda kw'omukazi katugeza ayinza okwenda katugambe nti ayagala sente ku saalongo. Aha. Naye nga asosigala ng'ayagala bba ng'ayenze. Omukazi bw'ayenda ateera ne effect nnene ky'ovula nga eti zana abnormality. Psychological omukazi kizibu nnyo okwenda ne bw'aba agenza alina by'anoonya kyangu nnyo okumukyusa timing after sex over anything intimacy. N'abeera ng'ate gw'adde agenza okubba ate kati amwagala. Yes, gentlemen, atera tukomyeo. This is Best Media. My name is Shafik. Olwalero ate tukuletedde omulamwa gwe twagala okwogerako. Nagamba nti tuli Uganda tugezaako kubaganya ebirowoozo okulaba ebintu bino obitegeera. So olwalero n'omugenyi gwe ndeese ate ng'ojja kuba maaso awo omulaba, ojja kuba omulaba. Nagamba Best Media tukuleetera ensonga awooli. Tuli ne bannaffe abamu ku matechnologies basange waleri ku NASA Road. Bakuletera heavy duty printers. Heavy duty printers zino zikola mu black and white and colored A4, A3 posters, gift cards, wedding cards byonna. Osobola kubirako enamba za baziri ya wansi osobola okufuna heavy duty printers zino eno. So olwaleero omugenyi waffe si mulala. Sebo tusanyusa okulaba. Nangu basanga sebo. Yes, sebo. Weyanjuliyeko kubatulaba abapya abaka twegattako. Waliwo abatakuma. Bannange mwenna abali ku Best Media Science of Balaba. Amannya gange nze Servant Hillary Musiima. Tutera okunyumyanyumya emboozi olumu. Nsanyusa okubeera wano. Weewaawo. Sebo, w'ojjidde wano eno nga waliwo ensonga ebadde kutaakati. Nga twagala okumanya kubanga tula mu relationship wabeerawo ebintu ebyawula abaagalana naye ng'ekyasingidde ddala okubeera ng'omuntu takiwa mukisa oba mukazi oba musajja asinga akizuula nti omuntu we ayenda oshegeera tetwagala tukube side emu naye twagala tukitunulire ne jeno lwaki abantu benda waliwo abafumbo wali waneno omuntu ayenda yaatya kuba noyo twatumutunulire omufumbo yayenda ali mu dating yayenda ayenda yaani oshegeera nze ndowooza nti kati nga nze akiikirira Yesu bw'ombuuza okwenda siyinza kuyita kwenda outside marriage ekyo tukiyita tuyinza kukiyita kubanga olwedde mwe abatali bafumbo ya cohabiting olwedde kyemukola ffe tetukikkiriza basing on the Bible abenzi bafumbo ayenda aba mufumbo ateekwa kuba mufumbo tokkirizibwa kye tuyita adultery tosobola kukyogerako nga toli legally married gwe kati oli mucohabiting olwedde gwe kyokola oli mu bibyo awe nyininyini lwaki abantu benda tusooke n'abafumbo engeri gy'oli nti okiikiridde gundi eyo tusooke tukuba no n'abatannabakufumbira nao tujja boogerako because it is a reality of life yes, tetuyinza kukyegaana tukigende step by step katusooke n'abafumbo lwaki abafumbo benda ekisooka ensonga enkulu gye tutalina kwerabira it is the law of nature amateeka ag'obuntu mu mateeka ag'obuntu ffe ng'abakkiriza mu Bayibuli ayi noona aba Quran yes. Tukkiriza nti abantu twagwa mweden we lost our position in God kaakati nekireeta corruption kye tuyita sin ekibi ekibi bwe kyajja kati ffe abasajja ekibi kyatukola ki kyatugete nsaki ewe nti abasajja we are naturally hunters tuli bayizi omukyala omweru mwagala omuddugavu mwagala owakabina mwagala akanene n'akatini omuwanvu n'omumpi we are naturally hunters kati ekyo it is a natural factor eyo defect yavira ddala from sin ekyo kyo it is a natural law any man is a hunter era bw'olaba tayize kitegeeza waliwo other sources ezimuyambye okuba nti tayiga ezimukugutidde kumuteekako akazito kebayita akazito the true concept of a man
From Bible, you mutu wali presenting obulungi abasajja ne our desires is Solomon, King Solomon. Yes, yes. Solomon yawasa abakazi lusanvu, neba concubines bisatu. That is the true concept of a man. Mm. Any average man, baba ino kusopoze chiaitaga. Okuli and are satisfied. Tabeira. Wabula ino kubanga abachala ugamba ugi. That is the true nature of a foreign man. Ensonge sokera dala. Ebira byonna byogera okwogerako. Abachala bali eyo, you just have to know. Nti omusajja obutenda bwe buddu okwenda kye kikula kye mukanula is native language hakati cho settle that be contented die with it but it is that karata nyina nyina mulema hata yenda bwe bulema kitu yita nti oyabazaliddwa mu another frequency of life that is spirituality ngazaliddwa mu nsi yo moyo buto nagoberera ne kye tali yiye eri alien eya katonda kwe kubera no mukazi atya omuseto that omukazi tochitwala bubi bwe kito bwe chiri that is our message bwati yo aha tonoba sadde sina tukayo ebyo kutondwala sidi ngambe jagadi is native language but of course we can adapt a new nature but hey. The original nature of a man yeyo is a hunter Ejegeza gubao inamugumira ajja chuka jevuja netonoba ebyo byonnyonyola ebyo bya best media sina tukayo awe ntandikide. That is the foundation of the whole point. Kakati, bwetu tukeno, netugamba nti, abantu, amazo kulondo omu naenda. Nechirito chera vila? Native nature. Obuzari ranwa. Kakati, obuzari ranwa wabuatu letirachi. Ngasina tuka kulondo omu ntu. Umechisoka, chitwale, kubanga sex is just driven by appetite. Sexual appetite is like any other appetite. Tewuli wacha akabi. Omuntu waliye nkoko na aliye nkoko na aliye nkoko na aliye nkoko mwaka negugwa. Atuke chisira nga jeta midwa. Because sexual appetite is this, like any other appetite. Yep. Kwa gama, ura foreign nature ya fe, tituli nyo balunji mkulia mmele imu. Kati, oliwa wane mchala wa mwaka gumu wevili nejigwa atuke chisira nga mkoi. Simu mubinti ya mchai, mwauro kukowa no kuchawa. Chinonjogila kukowa. Nga ula techa alichipia biweddeyo. Tawacha ina waka. Nenga tamuchaye. Tamuchaye. Mwabula munechaye, it is ngambi sexual appetite is like any other appetite. Ogereseza kumere nkoko. Exactly. The eating appetite, the ear appetite, the eye appetite, those are all appetites. Yes. Cho ino kusoko kutegi ilanti atuka na akuratia na mkua. Toto kubwa ina the other foreign nature. Na ganti nenda. Neta kuku higa yoko kulia kumusu. Like any other hunting. Ndiye kungabi. Kino embere yo. Eyo neyo where it is a reality of life. Kukabili shimichi bacha achisera. Aha. Na yenda wali wamu kiso kubanga, soboro kubanga, achikoda na aruka na achikowa. Ayenda. Anti ya kuja konga yenda linga Sulimani, iti ya batade waka. Newe chita verecho, negu ya yenda kumu hako gwendaba yira videbo yali. Katika yeta kukula chari chitia. Ne gundo naka achuse mukanzi. Tacha jukira. Ne gundo naku zino geze. Exactly. Nadayo. Kakati mumbere yo. Ebyo, those are realities. Omanyi, mze njigiriza waka tonda. I don't teach religion. In religion, omanyi dini tedi based on reality and reasoning. Baku wacho ya gara ulira. Baku wa, no, cheba agara ulira. Baku wa doktriniza abwe, nga waza agara. Mkazo omu, they don't look at other options and maybe other concepts of the reality. So chengamba chichiriwa, tukowa. Naba chala no, it is the same thing. Naba gama, naba kowa. Naga la chuseko. Na yeyo, kumuchala, it is not a love nature. Che unyisa, we unyisa. Chuchwe chiri very alien. Chiri nyoku basaji, ukwela wa hunters. Oroku wante umukazi sigwe na ukwana. Katibu ugani nao ukoyo phenomenal. What are you saying? Servant, awe nyini. Tukoneko ku nature ya bakazi. Joyo gedeke ye yebera alien. Kubanga, omusaji yetu chitege denti. His native language is a like he's a hunter. Kati ye omuchara. Ye bwaba tuse mugundi yeyo ate cho kibera kiti. Omuchara okwenda kirivera bunomo. Lwansonga foundation ye nyine yo kwenda omuchara si akwana. Kati no omuchara akwana ya kiri abunomo. Nacho kiri no. Kati akwana tumuteka mu category ki? Abnormality. Mulema psychological aine kizibu. Tachisoboka kubera tell you so one ileta mmere
Chogamba omukazi awasa abera abunomo. Eh ali abunomo. Very very abunomo. Eh wali abatsa abachala abalina sente za abalala. That is an abnormality. Lacho vula bechimwasisa kubanti alina sente ze. Kati singa atazina ndi wasizaned. That means sente ze ziwasa si awasa. Abalina abakazi nga baba wasa bachala bamabalema. They have an abnormal. No, that is the reality of the matter. Bas. Taina bwatandika kuloza kubya kuwa so kujja konga tali nomo. Kakati omukazi atekwa kubango kwenda kwe it is luck. Atekwa kubanga aina obezi bwetavu si kintu kyogamba nti kyasanyukiramu omusajja okwenda kitundu ku ye kyogamba omukazi okwenda ku omukazi katugeza ayinza okwenda katugambe nti ayagala sente ku salongo aha naye nga asosigalanga ayagala bba nga ayenzi omukazi bwayenda atera ne effect nene kyovula geti za abnormality psychologically omukazi kizibu nnyo okwenda ne bwaba agenza ina byanoonya kyangu nnyo okumukyusa timing after sex over anything intimacy na abiranga ate gwadde agenze okubba ate kati amwagala. The hand has become haunted. Kubanga mubu baina ekirungo ekiri nacho kana kiyabawe ekyokuyiga okwagala. They can learn to love. Kati ensonga lwaki lwabera tempted ugamba nti ahenda. Chances bagenda kubera nga bamuwambye. Nga bamukwatidde yagenda sigalayo. So it is an abnormality ekisinga okubenza ebera lack ekyokubiri butabafaako that lack of emotional attention nabanga tafibwako obwomu idleness okubanga abambi alabanga that loneliness nabanga ayenze silwa kubandi kyayagala but I na just lack nade mulimu abenda ngo musajja amuyine waka nga not loneliness sente weri buli chimula inzo kuba emotional lack gwengola sente wezine ng emotional itali satisfied ngatala bilirwa can a man satisfy a woman emotional? Yeah, definitely. Ata bakazi bangu ko satisfying emotionally. But bakazi ate bangu nyo satisfying women are emotional like unbalanced. Lera alibwa ati lera alibwa ati obo otegedde kino enchana aleta kino kati omuntu obo ata musatisfying. Ah, eke kuletera okuba ati nawo musajja ati otegedde kino enchana otegera kiri. You don't have the cores. By inner cores, they have the foundation. They are cores zo ino kutegera kuiye. So ko tuweyo ko cores. Eyo nzo kutategera zonna but they are cores kwe kugamba. Ndi omukazi ateko kubanga otegedde values ze. There are those pillars of value that they do have. Kwe kugamba. Bosango mukazi katugamenga mulokole. That is a core value. Yes. Uteko kubanga ojisamu ekiti. Itegenda kukyuka. Tagenda kutuka ancha. Mbwate ye chusine. That is a core value. Bomusanga nti musilamu. That is a core value. Kubanga ekisoke bila na attached to other things. Nti bwabanga musilamu. Chitawe haji. Ne mama haji. Kate yo eyo core value. There are some who fake exactly. That. Singa jasa alimu kuchite kakonga. Orugo yanzi. Nzemine dini. Nenga. Inside kugamba achikubisa bukubisa nawatakanze muna nze nina katonda nze ndi bwe atakatonda wa kuogerera anti echo anti kati mulimo omuntu atasawa kushitegera kubanze ndabo omuntu okutegera echo ino kubanga nawe you are grown yes kati yes. Olina gamba nze ndi bwe you can't just accept it like that oloku banti akuganga ninga just achekwe kambwe kwese ah mulimu gwa musajjo kunonyo bo mukazi byagira bitufu okusibwa mukazi kumatiza ndi byagira bitufu mulimu gwa musajjo kumega sure ndi buli point jayogera you examine it you cultivate it nola bwa chayogera che kitufu kubanga ro wajjo kuogeranga naye ina chanonya ina opportunities za anonya ina chatunulid but mulimu gwa musajjo kakasanga byayogera bi bitufu dala chayogera che kitufu so sikubuka naye kasaya ngambya abakazi bo toja kitwala bwotyo naye the thing is bottom line nonya core values osokwezo zikwati omanyenti omukazi ono one wali wabachala ngabati anyo bazadde babo omanye kati amanyi gange gali mbazadde bono mukazi nje mmoropa exactly no manyati bulichana akola yinanga katemba tategerekeka njakola chi nje mmoropa waliwo abachala ngabaina reputation yabwe ngachatia image ngaji protecting nawe no manyati enkwaso jenni naye image jakola atya jalina kato ino kusoko kunonya core values no manyati kati uno mukwatirawa kati bwato nafuna then choli koli muzanyo tonaba like tomulina kubanga abachala bo by nature ekibichi abageta ndi baina kubera controlled baina kubera led if you cannot lead atato inza kulembera muntu ngo tafuga must have control over that person era chovula bible ganti let them have dominion fact bwa mama nokulie chibala muluberebere satu kalonda yagama ndi ne musajja wana akufuganga. If you don't have that potentiality of kufuga mukazi, then you don't have her. Simple as that. There's nothing you need so much. So, ino kusoko kunyonyo, anomanya, ono gwentwala ddala.
Muina mu control. Bomaro gwe ane mu control bine byo kuchuka chuka. Those are minor issues. Neye kasoba ngumina mu control. No manya dize manyi wenyige pesa lyano. Ono ye manyi bwe mu. Era basajja bonna bawangaziza abakazi. That is the only way. Oyino kubanga ine pesa. Era ekyo chikuyama nayo butayenda. Kubanga ine pesa. Nja kukulopa ye wamwe. Nja kukola wenyi. Kati okuli obulizi nti kankubira ku muzeyi wo kunkola gyotambuliramu. Nga kakanirawo. Kubanga ine pesa. Nole songeza abasajja mba amagezo mukazi yonna gotaina pesa. Don't waste your time. Abakazi they need to be controlled. Obo yagala obato yagala. Oteko kuba ne pesa. Wo mufundize no manyanti ono mukwatira wano. Bule muteka ando chovula ati asajja abasinga obunjo kunonya amapesa amukuba ampi aleta migire bichi bitu bikola ngo sipa pesa. Mulimu abakazi abamunga tati ya kuswala. Anti abamunga aliyawo agagwa. Nawo ekyo twala chi. Kati kuga batwa twogera ku lwachi andi amwagana abagamba love does not cost a thing love kugamba baba ndiwe tubachitwala bani abogere chigambe eche chifubo echitio tochibuliranga love costs a thing that's what I know but in this generation kuga omuntu agamba ndi omwagala bwagazi nga oyagala chichi omuntu abulaje na mwagala let me tell you this bible bosoma mu kitabo kya Mubulizi, agamba. Nalabe ekintu ekyenkanakana n'okufa amaanyi. It is love. I saw something equally powerful like death. It is love. The price of love is death. The price of death is love. Katosobola kurisikinga kutwala muntu ali nagalale nga your price, you are buying a person with death. This kugasimanyi which kugamba eno generation yeta agebeke bitu byete. Once you tell a woman that I love you, you are saying, I'm ready to die for you. How dare you speak that thing to a person you've not examined? You don't even understand. Chichichoriko. Means people, they have to take time. You must cultivate this person. You must examine all things. But I always tell people, love is not an emotion. And a generation of Gen Z, ya kubukira bukira mpulira nchiulira omutima this is not about impulses nchi feeling si chali anze na mere love is a principle you must understand chiche nyingira mu obo chitegede bado twogera ku bantu kwenda I think okujjako ereno generation ino kwenda I think it is generation ino inano kuligalizing obwenze kubanga ebintu byakola this generation this is not love this is infatuation kuno kwakirira this is last abanga pangisiza abantu omwezi exactly bana abantu bapangisa banabwe ade nabwe nabwe za mulwaki abantu benda but anyway bottom line is abasajja nature yafe eine ekizibu ekyo omukazi ayinza okuba kumalako emirembe waka atakuwa mirembe ande bwabaji kuwa abasajja twende okusinza mu mudu wali abasajja nga bafune nyaka senta ulanga yakala chuseko achamuse ngate gwaliye wakato muchamula waliwo ate yebowa na jira waliwo yebowa exactly ngalaba oba ine bizibu bingi sale stress kanonyeo jesalia stress na rumba exactly ezo variations in life mwezili kati ate waliwo abantu nga okwenda muzanyo chimunyumira just chikopa cha mazinyo ako abajara should accept the realities waliwo abantu nga boy batebakola batya bwebali kada te waliwo ne chizwe chizwe just for fun friends with benefits just for fun but those are not really men but anyway na watu bateke mu category nabo bali yao na yeye umusajjo mutufu ayina okuba akole ebintu with the principle naba kazi babikola no just for fun bagula one zi group osanga ke number just for fun geri ku Facebook ku Twitter bakole ne zi group je zili eyo naera kati abo sibe tuogera ko tubanga twagala kati best media twagala kuza bantu and generation wetu kakati nzendooza we should think of bwatwa tuogera ku muntu ayenda tuogera ku muntu ayina principles and values bwatloza anti tachatambuza bulamini ndali yesan that kind of life but tuogera ku chito cho gamba nti ofunye munno omwagala naye akwagala lwachi yandienze ngai tuli kwaba abantu abatana bakwezo abataina mulamwa hi ababat aboku street twogera ku bantu ofunye munno mwagalana naye akwagala ne mutandika katugeze relationship lwachi andi badachi eating darawachi njagalo kitegere necha kizibu kyafe necha yafe kizibu
Echo kubiri, waluo naba antunga utoge daba approach, aba handling at stress, mbele fanda buwetio. Waluo waba sajia, ngayagala nyo mchala we, ngatagala mubuli ya vizibu binji nyo. Okusinza kuntegi la jamu tegide, nga mkazi wetasua kweti kabizibu binji. Chijia mwela likinza. Chijia mwela likinza, katoputa agala mwezi tomurela. Orusa ino mwajabila arasa. Orusa ino mwa. Hivyo na kati isona. Exactly. Aga mchala wa angono, simbo nonji. Exactly. Chavafu na yu mundu watayina chakufirwa. Na habila na ina amunyo yambi. Iranga ya mwe ya bizanyo. Asoburo kukakana. Asoburo kukakana. Hivyo na yu reality of life. Ngataya gala kweti kisa mwuntu. Uwegwali na bizibu bishi. Binji. Echintu echoku bili. Change of testing. Uli. Ayagala chuseko. Ate na ichila na mwini mwa wachala. Nga bo sexuality bali nyo active. Nga umusaji atabira mmativu. Nga tamatira anga buchanga vila nae. Tamategera. Nye nga tainabu achogira kubago ya wasa. Hino yu songiri ya. Tainabu achogira kubago ya kulati. Karate walona wasaji anga chibichi ya bageta anga sexual libido ya wili too high. Ngu mukazo mtu mumara. Echotu na wachala, mulo zanti vya kusaka jibari yavu. Nga kayingi ni kari na ngomuto mumara. Apaya garafuni yunga bana. Mumara kunya, na yagala akudemu kumukaga, akudemu kumunana, akudemu kukumi nemu. Omukazi wa office ino kere nchoku kuna nagati. Ah! Gunt. Yenu masini sija mwesobola. Echotu na chochiri yavu. Na abanti, itamatida nagati, ah. Mukuru. Elanga ni mamu gati kafuni yungu nagati, why? Funa yungu. Nalaba kei ya nova. Gambo notate geiru. Ya gambo no yeta ina mchisa, yeta manjine mtu mulu wada. Katechira cho. Naduke wa. Aikiza. Amuga dayo ni. Ejina cho wechiri. Ejina cho wechiri. Kazi watu yakube hindu ya ganze sida yomu. Simu sobora. Ulika masini. Atengu msaje ya mchimie. Oja koma o. Oja koma o no. So. Oye simu hundu nze sida. Exactly. Exactly. So enzonga zoku wena. Tuja nyo zili mitinga kugamati. Abandu wabogina. Masajia tebali faithful. Abakazi tebali faithful. It is so much about there are those details. That we need really to look up to. Echindwe choku bili. Abandu wabamu. Asajia mbenda because of exposure to things. Ngechimwenzali exposed. Nti omulimu gwakola. Bamu yukuba akuba. Ebikemo bimususe. Ebikemo bimususe. Kali so exposed. Aga waj. Kamane gatola koko bikemo bikendele. Kali exposed. It is a reality. Kulu wa basaji yangu limu wako. Rubas status mukama muamu tade. Ngambutufu ya amanyi. Kali exposed. Atevi nebikemo. Bija bilibuereli. Aga narero kino. Kinyize. Exactly. Oshitege. Dembele mutekeru wa watene muntu. So zendo wazanti. In our generation. Kata nende chindu chesinza butaleka. Kubange songa nyingi. Chesinza butaleka is our cultural backgrounds. Culture. Culture has contributed so much to unfaithfulness in marriage. Okay. Luwachi eti anti. Katika tugeza baganda. Nze famine muemva nga ze servant. Jagala kutegeza. Sina. Sinjuki na yotata. Okuja ke yafa. Ngati ya ina bakazi basatu. Mujikacho na ochitegede batata bonna babiri basatu bana batano kati ye kali cha mwenkulide hafe wafe tuwasa bakazi banji aha era tata wangu muyambuza nga nyingi de munji nanga ta kati no gorokose kati bakazi ogenda koloti alaba gundo ya sura linyali yashika kwanza ngenda funo munanga ya bajina ejo tichija kola sew uino funa uino funa gotola bawano tola bawano ngira mutufu yazize chika kwa gama culture. Bendewe la kongo kujisuu. Exactly. Atema kwa siza kati. Otuwaro mumulimushi. Mumasu. Mumasu. Atema genokulo mumulingiri jokufugamu. Agundi gwe kikoki utujie. Exactly. So ndo wazati ne culture koze chia amanyi. Ngovunde kunzo kulo kutuka wano. Nkula nganina mentality gama antine yu msajia asajia lata. Wana chila ba? Bote wukuze. Msajia agape bisanja. Kati gomukaza asisinka nyi. Chiteke mbuongoma nye tingatuna naba kunja ajinga munkora yangi. Manyona avawa. Avawa. Ya inakati oba. Bende wera hizo wata. Hizo mune ya kumbe ya ekikake kati ya ekimiri. Exactly. Toka kwa ingi. Exactly. Olwana no muntu ama ze miaka abiri. Ngari nurtured in that culture. Bati wa inokuwa. Gwoje mwaka gumu. Mbomuchosa. Mbogamati mchosa. Gundi we itachi. Siga na wakazi. Chisoboka. Na ye chikirize nti mugugumushi. Wamai. Munene. Bobo ya galo msajia na kuwa gala weka. Genda kone ewa wera. Laba koku wewa. Aba mkuziza babadibatia. Abe na kuzina mfuna gundi wa nenu miezi esatu. Oshitegede. Katatina maliza agambo msajia achiti inga. You lack knowledge. Walemu kumanyatine kalichaza fesitu affecting.
Obo chitege. Kakati, ngovude ku culture, our experience, relational experiences, zitu affecting. Exactly. Relationality, oinzo kubanga onsangide. Mwomu saji abade mwenzi, ye experience ye. Alimuchi kumi polas. Ochitegede. Kanojo musanga, nge experience ye manji idaba mama anga achusa chusa ako. Kati gwe nojo munu ya galo dominating ye balimo nechi kumi. Agende uli rango mwenyo. Omukaru wili de, exactly. Yeah, chino cho chili yao. Toli spice tibulu unjo, mutu ungu tebua. Ewiru ungo. Kakati noto andiko kana, musaji ayenda. Nenga uwera vide, musaji aguatwale ali musaji achi. I think this is where about why not reality nti ngatonda twala muntu try to look into the background of that person why it will dictate yafuna ko omuntu nga akyamubula mune mutwe yamusigala mwaka exactly yamuleka mwaka antu kakati gwanonya choka gwe werese kati gwe werese story na muleve yotulina na mulije iyo nayo musubira okubera olokuba kubiye mbaga nti omusubira okubera nti ajja kubera faithful and so I think our generation is so much attacked by the experiences of the partners that we get. Experiences zaabwe. Okwagala abangi kimu affectinga kugwe. Omugwalina. Okubeera nga ina tests ezenjawulo ze yafuna kimu affectinga. Exactly. Kugwe. Kubanga oyinza obutasobola ku meeting experience y'omu kubali ekikumi. Ekirala. Ba XV ba affectinga gw'omu azze mulamu gwe. Kubanga lwo X gwe yaleka ng'engeri gye yamuleka. Teyamuleka nti baayumba. Yali mwana wa mugagga. Kitaawe yafuna omulimu. Niba musindika ambassador na afuka ambassador we Kenya. Na kwata abane bonane bakola batya. Niba gende. Na le kone Uganda ninge ekyamulesa tebayomba. Tebali gomira yo. Akomyewo atamusanze aina engagement ko choita ring. Cho twalande kya muwena. Nengo no gwoyogera by next history wabwe. No muntu omu either sexually oba socially. Okitegede. Kati akomyewo. Ha, alaba omukisaguzze. Omukisaguzze. Bana yoli oti. Angatena na gogela tinze na wasa. Siri nanze guwola. Si. Na kulinda. Atengo vitengira nyo. Olaika. Olaika. Ovimanyi nyo kule ngeri jo vyogela. Na kulinda. Na kulinda nze guwola. Zene nalisi za kona soni. Exactly. Olia akomye oloya. Ochitegira. Akomye oloya. Katende wekali. Eviroto besu viza. Katatema maba na gendo kunde waka. Another reason ulacha bantuenda. Hygiene. And lifestyle. Gendo kuda, inakarega, kadugara. Chafu-chafu. Olimu chafu-chafu. Olio mwana jaye kubiaka wowo. Kuna akasikati, akagere. Natomera, natomera mutufu. Agendo kumaliza nga mutufu. Option is igadeo. Kukule kawo na chibiangadia, obereo. Bakuobu ya mbibuwa habari na yagi nene roya. Mutani kwa jira bantu wali ndo muntu. Exactly. Kumbe mbela kwa jira. Kumbe mbela. Atene ichi lala. Inane history ndala. Kwa njini oji gina ito mze. Towa muntu rizo ni singala na awe. Singala na awe. Mutufa agendo wa inga wati ngalaba. Ono kubawo na ina andeva deno. Kato mkisa guko mieo. Definitely. Kantu wali mchala wanguli. Gotobe irangako. Chokata mwasanga nako na ya mwerede ote ito. Kwa orede baina history wawe. Rehabra history. Exactly.